Yes, kumukutu gwa fegono, kone nalo gwa chana kumkubuza ako, wonawo sinzi lukubela ngotulawa, uli utia, uli bulunji, atana subscribing, please subscribe kumukutu gwa fegono, nyigene kukadenga, mstore jente kayo jilaba. Tutina wano mchalo mkade, ichirwade cha mkwata, mbade no sinachilaba, kwa wera wirwade mkwata abantu, kutufunga sinachilaba, ingeni jeshi mkute mchagala muzi wa maso, ilakati ya gambo ukulaba kuzibu, atenga ni miaka jigenzi, chuchirwade chichino. Nange koni, twagala tuwulire ensonga ezo. Nyabo, bakuyitani amannya? Nze Rehema Antonio. Oli wa myaka emeka? 8 maama. Maama bakuzaala wa? Mpansala Namungalo. Namungalo. Namungalo kusangibwa wa? Kusangibwa mu Iganga. Oli wa myaka 8? 8. Wasomako? Nasomako. Wakanga mukyamu? Nga mukyamu sanzi maama. Nomukola mulimu kyawo? N'enyingira nti obufumbo. Ofumbiddwa mwami ani? Omusajja gye mfumbiddwa yafa naye bamuyita Hajji Bakari Lungere. Olwakumwasiriza wa? Ambakiza saidi za kasozi mayinga nga egombolola egombolola baliyita nanga mukyalo kimwali mubeerako mwami teyakuwa mulati awu mulangu mukumi biri mukumi akuleka wa andeka kasozi nyumba ya mwa nyumba ya fe yeye mwami te yazala yoku mwana omwana yazala oyo mulenzi oyo genalera wasanga wo mwana nasanga wo mwana oyaliwa omwana omukazi yafwa na mundekera nze omutaba ni mwamu welerako mutabani wange na yete ya soma nyo ya kwanga mchakuna bifo na akola mulimu kyolo na vira unga vira kumusigiti okwe ya okwe ya mu okwe ya mu kati kwe ya maro okwe wa vira unga kubali tulikumpi no musigiti okwe gwari guli kutaka liafwe kati nevamu uo kwa zina natandika kwa zina natandika uko kubera nga unga ita abantu abasilamu mujetu sale nga lazina nga mwazinyi otyo omwazinyi bamwayo kasente naye kabamu kale bamu wanga yo kako mukabokisi nga lukumi nga lwabererako nga lwabererako nalima yawasa omukyala omukyala yamuwasa naye yavwawo yamuzalirayo ye ku baana yamuzalirayo akaana ate kamu nako kalenzi kalenzi otyo kati gwe buzibu kyo bwakutuukako omukadde obutuuse n'okuleeta wano obuzibu obwantuukako bwe bulwadde buno obuli mu maaso obulwadde obwo butandika ddi obulwadde bwatandika 2018 butandika butya obutandika nga bunuma omutwe nga gunuma nga wano wawokera waliwo kizimbye nga tewaliwo kizimbye naye nga omutwe gwokerera nga akatambalo kajeko ko omuntu n'alaba nga wano wokerera wano wa mutwe wano wakati ekyavaamu ku mutwe okwo okwokerera bwe guba gusirika nga ndaba wano akantu nga kajja wano nabaŋŋamba nti mukaseeka olina akatulututu mu maaso neŋŋamba ndowooza ki nankanya eno sigida ey'okusaala ne bagamba nti nedda ako kalinga akasalo akazze kati nekisembera nali nkotama nga kisembera nga kibeera wano nga kikwata wano mu maaso kati tugenda kulwa mu ddwaliro omwami yali amaze okufa kati gwe nga tulinawo kasente kagenda mu ddwaliro sirinawo kasente kagenda mu ddwaliro ate omutabani mutabani oyo kati ye yagetagetako okuntuusawa emulago n'atunda yalina akabuzi ke n'atunda n'akataka akatata we ke yamulekerawo n'asalako n'antwalako mu ddwaliro emulago ze mpapula ziri mutabani akulabiridde bulungi munange omwana andabiridde mungu amusaasire naye wamulabirira bulungi nange namulabirira bulungi otyo
nantwala wakutwala emulago ne bagamba ki baga manti neno boita ne bakwata nga wano we wati tulabye ne bakwata wano we wati bagamba yo boita nagamba nti nze ngendo okukulongoza yenze omwana namuwa sente kati we wabitawo enaku nga ssatu obwo nkomyewo ndaba ate kakomyewo era kakomyawo wano we kasookera ate era nekisansaana bwe kiti kwe kujja wano okwekubirira enduulu kweni byensi nga bwewekubira enduulu ngamba nti banyambe oba ku radio simbe eno nga ngamba nti bannange alinako kalina anyambe nfune kati okuddayo ngambye ekintu ekyo baakirongoosaako baakirongoosa bwe baakirongoosa baalongoosa bulwadde ki baasala busazi maama naawe nga bwomanya ebyabasawo baasalabuulira bulwadde ki nembuuza nti mukijjemu enyina nagamba nti olaba omusaayi guno oguli mukasaani mukataasa muno bwekyekyo ningamba nti kale bwe bandowooza bajjemu ene balongoseza mu ddwaliro lyawa nange eddwaliro eryo twavaayo emulago omusajja nangamba nti ngenda akulongookeza luddeeyo nga agenda ku nankanyi wano abakatuliki ge namugongo naye ogenda bwoti ge banongookeza ebyo eddwaliro lyabwe lyali neddwaliro eyo dokita oyo yanongoosa kyamala ate ebbanga kino kikomawo kyamala kati kyamala wiiki nga ssatu nekikomawo kwekugenda kigenda nga kimpembako amaaso ago nga kimpembako naye kakati era bwentunula ennyo muvu amaziga ne muvaamu n'ebinini ebyeru mu maaso gange omwo naye nali mulamu maama kati amaaso go gakyalaba amaaso tegalaba maama tegalaba tegalaba kasitunula mu kamera abantu basaba obuyambi mono mu kamera eno nsaba ba redio eno redio simba mpa obuyambi obw'okunzijanjaba ekirwadde kyange kino ekyankwata mu maaso kyensaba nsaba buyambi kyekindese wano ku redio simba njagala nnyo okubeebaza bannange abatukwatirako omulimu guno ogw'okuyamba abantu bambi mwebale mwebalire ddala mukadde ali eyafiira eyo taliiko obujjanjabi taliiko ki naye nga tusobodde omukuŋŋaanyiza 53 era wano nyina 52 twagala tumutandikire awo okubeera nti nno ajjanjaba mukadde sente endala zigenze ku mobile money charges ziyita ku ssimu basalako soka okwate wano egyo giba 10 egyo giba 2 egyo giba 3 egyo giba 4 egyo giba 5 5,200 ojja okusaba mukadde bw'ova wano ogende emulago mulago kuva wano okutuuka emulago batwalirawo 12 bakukebere bulungi nnyo genda emulago bakukebere bulungi okusinga okuddayo eri gye basala obusazi nga tumanyi kirwadde kyebakola ki kyebajjanjaba mbeebaza nnyo mikwano abatana subscribinga ku mukutu gwaffe subscribinga osharinge comment giteeko ne like gituwe oli waddemu okusharinga ku stories zaffe zino mulabe embeera abantu gye bakola ki gye bayitamu mbeeyanza nnyo nze kkoni neyanziza neyanzege alhamdulillah rabbil alamina mungu gebajje mungu abasaasire bazeewo alhamdulillah rabbil alamina neyanze nnyo neyanzege mwena mbebaza nnyo muntu kino mukakyofukamiddeomusajjatafukamiddekintu kyomukomu ab'omusezi okuliya n'aba wano bonna buli omu ntemeeteme buli omu wonna bajja akasente ako banaye mukama amuge amwanukule amugabirire aloya amugabirire kubanga
mama abadde akulemye okujjanja mama abadde sirina ngeri yona yona nga mama yakwisa bulungi obeza wumpuliranga bwantu bwemutunulira anti amaziga gakunkumuka kunkumuka mbera ona yenga ngamba naye agenda kufua kati nze ngenda asigala munsi zeka kati yaliwo tata mama ate kati mulwadde naye bambi bana mwebale mwebale so bana imwebalire dala nokola omutima ogwobu ogwobu yambi ogwo koni nalugwa webale nyo webalire dala mpuliza nyo mba ntera nyo bawuliza ono kakosi bonna bonna abo banda usi bonna bonna mba ntera nyo bawuliza nikalo kati mama bomucha wano mutwale mulago ate sente muzitereke wala kwange mulago lidwalire lisinga wano mu Uganda mulago lidwalire lisinga wano mu Uganda ugende mulago bajanja be mama Era musawo ya ngamba sente ezo agala wo sente ziti kubanga wano mba ntumira sente tuna tugenda abayamba kirwadde tujja bukola kunaye genda ononye sente ne ngamba bana sina kantu wadde gwendi gwendi nange nina omukazi naye gwendi gwendi sina naye ate oyo kuti ne mama wange